Emikwano gitugonza gitya n'otakuba mungu omenya ky'olayidde. Nze bukyanga mmenyekana kooti ekyannawudde mbiguke kyantabudde. Kyebuuza ekisawe kyanvudde n'omalirira. Omukwano gumbe mudde nga bulijjo mugonza n'amaaso n'engabuuka. Nendesonyiwa ne mbabeera naye luno ekitigi kya munnange olunayidde okunsuza engabo. Nageze mu okujjako obuyinza bwa mukama ebintu byendaba mpaawo atalemererwa. Naye kabuuteza nitazizza twakizudde tumukwano guziigula. Ekiralo kya n'okubyamu ani anakulopa nga bonna wotunuulira nzikiza. Nga n'ebiyenje mwabifuuyidde gwawe ky'olaba muntu ne weegazanya. Ne munne yandikugambyeko nsonyiza funa ku maaso n'azibiriza. Laba sitaani bwakuwembejja n'otatya kufa nga weekataaga kolimba.